Empaka zine zatandika nga ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogwa December zeetabwa mu ttiimu 10 okuva ku byalo ebikola omuluka gwa Buziga nga zawanguddwa Buziga Katuusi oluvannyuma lw'okuwangula ttiimu ya Lower Mawanga ku goolo 2-0. Omugenya mukulu nga ye mwami wa Kabaka w'eggombolola ya Makindye Mutuba esatu Ssemambo Musoke yasibye abavubuka okutambulira ku bigambo bya Kabaka eby'obutabongoota nga balwanyisa akawuka ka Mukenenya. Muteekateeka ng'eno muba mutuukiriza ekyo kyennyini nasa basajja Kabaka bw'agamba. Omulamwa gw'omwaka guno ate ne mugukulembeza ne mugusonsowaza abaami okubeera abasaale okusobola okulabika ng'okulabisa olwatu lwa Mukenenya tutaase omwana ow'obuwala. Ono yeebazizza abavubuka abaatesiteesa empaka zino n'abasuubiza okubanoonyeza obuvujjirizi. Olwekyo etwagala okubasuubiza kye kino nti bwe tugenda bakasaanuwa omuluka tetugenda kunoonya abakukkirizi. Lwaki tugenda kunoonya abakukkirizi? Mukoze entandikwa tugenda kukompetisoni amagombolola ku magombolola galinga. Ono yeebazizza n'abavubuka abeetabye mu mpaka zino olw'okukuuma empisa n'obuntubulamu era n'ategeeza nti bano balina okutuusa Buganda ku ntikko. Byonna ebisinza okunkwata omubabi naye kye twagala tunyweze bakuumye ekigambo empisa. Disibu kibadde ku mutindo gwa waggulu nnyo. Abakulembeza ab'enjawulo nga mulimu ne sipiika w'olukiiko lwa KCCA basuubizza okusigala nga bakolera wamu kusitula ebitone n'okukuumira abavubuka awamu. Ng'omulamwa gwali gwa kulaba nga tuziyiza akawuka ka Mukenenya kubanga Mukenenya yali mbavubuka era abavubuka obalaba bangi nnyo. Naffe nno kye kituyimisizza okujja okutambulira awamu n'abavubuka tetuyinza bbali kamabega kubanga bw'otobakwatako ate obanga abalese bagende. Ensonga eyo Ssaabasajja Kabaka otuwa obuvunaanyizibwa buno ng'abavubuka tukulembere bannaffe tetwali lufumo bufumo. Twalina okuteekateeka twalina okuteekawo enteekateeka ezibakuumira ewamu okusobola okunyikiza obuweereza buno mu bo. Ng'ensimu ku nsonga lwaki twatandika empaka zino ne bannange ababyemizannyo n'obukiiko buno badde bujja bukola empaka zino okulaba nga tugatta abantu ba Ssaabasajja Kabaka naye ate ekisingira ddala omulamwa omukulu nga tubawa obubaka kawuka ka Mukenenya kuba empaka zino zatandika n'omulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya nga tuyita mu byemizannyo. Kubanga kino kituyamba nnyo okulaba ng'abavubuka beekuumira wamu mu byemizannyo batagenda mu nsindikagano za bintu bitajjansa oboolyawo n'okubasula mu ntata y'okufuna akawuka akaleeta Mukenenya. Tujaguza nnyo genda nga tukasaasa twekuume tusobole okutuukira ddala gye twagala mu kifo kyaffe kye tusinga. Oluvannyuma bawanguzi bakwasiddwa ebirabo nga wangudde empaka zino abuusewo ne Sseddume w'ente w'okubiri n'agenda n'embuzi n'ebirabo ebirala 10. Wandeme Peter yabadde kwa Delta TV Amasukuru.